Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwaleero tutunuulira eddagala lino liyitibwa Nabbugira. Nabbugira ddagala ddungi nnyo naddala mu abakyala, nze nammwe abakyala, ng'omwana omuwala ng'olina omwami wo, olina omwami w'ewaka oba ng'ow'omwami wo ogendayo bugenzi, tunuulira eddagala lino ligenda kubeera nga likuyambirako ddala omwami oyo okwongera okubeera ng'akwagala, okubeera ng'akulowoozaako, okubeera ng'alowooza ku bintu byo buli kaseera. Akaddo kano kalungi nnyo oba eddagala lino ddungi nnyo ayitibwa Nabbugira. Kannabbugira kano ogenda kukafuna, ofuna bukoola n'obutiriti nga bw'okalaba, n'ofuna ne kayaayaana, bifune bibiri, funa nabbugira ne kayaayaana. Bw'omala obifuna, nkusaba oteeke amazzi mu kantu, funa akantu konna teekamu amazzi, beera ng'oyenga eddagala lino, liyengere mu tuzzi olwo tw'otadde mu kantu. Bw'omala okuliyenga, beera ng'olisengejja, mu kulisengejja ng'omaze oddisengejja bulungi, beera ng'otawaaza otuzzi otwo ng'otuyingiza munda tutawaaze nga mugenda kwegatta n'omwami oyo oba n'omwami wo. Okitegedde bulungi nnyo. Osobola otutawaaza nga wabulayo eddakiika nga 30 oba 15 nga mugenda mu nsonga ezo ez'ekikulu. Tawaaza eddagala lino Nabbugira wamu ne kayaayaana birungi nnyo. Osobola okubeera ng'oyogera ng'otawaaza kye tuyita okulaamiriza. Osobola okugamba nti mwami wange gundi njagala obeere ng'olowooza ku byange byokka, njagala obeere ng'olowooza ku yange yokka, njagala obeere ng'ogiyaayaanira. Osobola ogyogera erinnya ery'Oluganda, njagala obeere ng'ogiyaayaanira, njagala obeere ng'ogirowoozaako buli kaseera, njagala obeere ng'ogyebugira buli kaseera. Eddagala lino lijja kukuyambako litawaaze omwami wo, agenda kubeera ng'ayaayaanira ebintu byo, agenda kubeera ng'abirowoozaako buli kaseera ng'abyagala, olw'ensonga nti eddagala lino Nabbugira ne kayaayaana birungi nnyo. Bw'onaaba obitawaazizza nga mugenda mu nsonga ezo ez'ekikulu, omwami n'akwebakako ng'omaze obbitawaaza, likozese, lijja kukuyamba mu nsonga eyo ey'omwami wo okubeera ng'akwagala, okubeera ng'akulemerako. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okukunyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.